nali nabasuubiza obbaletera akatambi ka Geno Mavia ku Kayindo Tafire yali ku graduation emmandwa bwanika nemulinnya emmandwa yalinnya Kayindo Tafire n'ayogera ebigambo bino wammanga byengenda obbagamba ekituufu abantu bano bakimanyi nti emisango gyegire egibalindiridde bawambanga ne batta abantu emmandwa yalinnya Kayindo Tafire bigambo n'abyogera abantu bawamba mu gavumenti ziri eziwedde nga bo bennyini bawamba yaliwo yekennyini njagala ule Kayindo Tafire aliko graduation yemu n'abyogera bulijjo mu bwimbuuza nga nkyasa okusembaleke muwulire ebintu bino Kayindo Tafire nyini nga confessinga mu gavumenti bawambanga abantu luli era amanyi ababawamba wulira bulungi nnyo. My Lord, the Chief Justice of the Republic of Uganda, the Right Honorable Alphonse Owiny-Dollo, my friend, Your Grace, the Archbishop of Uganda, Dr. Stephen Mugalu Kazima, who is also my friend, colleague ministers, colleague members of parliament, our bosses, the voters, my Lord, 47 years ago, on this day, I had the misfortune of witnessing the drama and the tomfoolery that preceded the murder of Archbishop Luwum. Yaliwo. I was there. Owulidde bulungi bye tubagamba Mavia Kuku ya witness nga yaliwo nga batta Archbishop Luwum bulijjo nga balekeddeyo nga nkabaterekedde nga ndawe mbaagalira Mavia Kuku yaliwo bana basajja bamanya abasajja bonna bakola ebikolobero babisiba kwa Amini kanka kuddizeyo katono nnyo wano katono nnyo owulire bulungi nnyo bulijjo nkaterese nga ndawe mbakalindidde wulira of Archbishop Luwum. Linda ko kankaze wano mukategere bulungi nnyo. My Lord, 47 years ago, emyaka na musanvu egiyise on this day, ku lunaku ng'olwo lwayogererako I had the misfortune of witnessing the drama yaliwo ng'omuzannyo guzannyibwa and the tomfoolery n'olunaku olwenyini byakolebwa that preceded ebyagenda mu maaso the murder okuttibwa of Archbishop Luwum. Archbishop Luwum nga bamutta. I was there yaliwo at Nile Mansion, ku Nile Mansion mwe muyita Serena Hotel. These three, the Archbishop Luwum, the late Oboso Fumbi, and the late Nayo Rema were tried in a kangaroo court with the attendant paraphernalia and condemned. I was a young foreign service officer yaliwo nga mujasi maje and we'd been asked to come to Nile Mansion. You could see from the way those in power
were talking that the murder was inevitable. Anybody saying it was an accident is wrong. Akugambye buli agamba nti Archbishop Lumu yafa accident mu kyam. Video ndo zane bwenji komya wano. Akugambye buli agamba nti Archbishop Lumu yafa accident chikyam. Video ndo zane komya wano. He witnessed 47 years back. 7 yakafuga kana emusanvu yali kite yali muyekera. Nabagamba alimanye entana ya Beni Kiwanuka. Museveni yamanyi bweri yekka. Video ne bwenji komya ndoza mutegedde olwaliro nkakuddiremu kawulire. Whoever says that it was an accident is wrong. Video njikomye wano. Naye simu ya yafudde. Sinacha bako ila ndo zile video nebwe ko mawo tekyasobola kugulawo. Mukitegedde. Ngafundikira. Nyongera kubajjukiza. Atali wasero bihoga and educate bihogo. Atali wasero rugaju and educate rugaju. Sagambi za nyongo line Museveni. You are not a manga rugaju. You are not a manga bihogo. Museveni is going to use you. After there is going to eliminate you. You yourself plus your children. Nabagamba agenda kutta abazadde baabo ate n'abaana bakulu bategeera bikyagenda mu maaso. Era agenda battomu kubanga nabagambi mwe enale mwe mulimu. Temugimanyi ne 50 ya master plan temugimanyi. Eyemu ku 50 ya master plan ey'okubajjawo mmwe ng'amaze bakozesa n'okujja abaana bammwe abalina ku magezi okusinga ku baana baabwe nga babategeka abaana baabwe abalamu kitegedde bulungi nnyo. Bagenda kubatta mpola kubanga temuli ali temuli beera bo. Mutegedde bulungi nnyo. N'olw'ensonga eyo video ewedde sina kyengenda bakule tusinkane ku lunaku lwonna. Nuwa Mawaggali ku lunaku olwokubiri lwazaalibwa myaka 46 nkaddi. So Nuwa Mawaggali ku lunaku lw'abajulize Namugongo birthday yange. Nebaza Mukama Katonda obulamu bwampadde n'abantu bampadde namwe bakyandaba. Olunaku olungi Mukama bankuumye musule bulungi video ewedde mubale kubeerako. Mukama kuuma Baganda, kuuma Uganda, kuba na Uganda bonna gye bagenda okunonyeza ensimbi obakuume. N'abalina emitima ku bannaabwe gikyukire ddala. Mwera video ewedde.